Bana Uganda, abanaku muli bakufa. Era nze nga bajjo ndabira ddala nga okununulwa kwammwe kuli mu lusuubo. Simanyi eriba nteekateeka ya Mukama Katonda. Yesu alimala kusalawo ne Muhammadi ne bagala tudde tutaase Uganda naye temugenda kutaasibwa. Ekisookera ddala muli bangu bakubuzaabuza. Temumanyi kye mwagala. Muri bangu bakola hoodwinked omuzungu bwakiyita. Nganze n'entunuulira ebibaka bya parliament byonna awatali kusasula mu kibiina kya byabufuzi. Nga biri kulwana kweyongeza musaala gwa parliament. Teri abagana kufuna ssente. Era teri abagana kweyongeza musaala. Naye nga tunakola kintu kye kwefaako nga ggwe muntu soka obuuze eggwanga liri mu mbeera ki. Amazima ga Katonda mu ggulu. Abantu bannaku osanga obudomu w'omutwalo mwango muwadde akawumbi. Ebbeeyi y'ebintu yeekanamye. Amafuta gafuuse ga busere buli kintu kyonna bakyongeza. Basima bibudget tebirina makulu. Ne mwe bammemba ba parliament namu ab'opposition betwalenda ne mwegatta n'enyalemu ne mugamba mbu abongeze omusaala. Lwaki mukuteesa oba mukubawo okugabana mukolagala ne Museveni ate mukutekuzanya katemba ne firimu zammwe nga mwagala okudda mu parliament mwefula ab'opposition. Opposition kitegeeza ki? Opposition kitegeeza okukiikirira abantu bo ekogera ebibaluma. Kitegeeza okukyusa embeera y'abalonzi gye bakusindika balwanirire. Tekitegeeza kugenda kwekusa. Tekitegeeza kugenda kweyongeza musaala. Bobi Wine munenyaako ekintu kimu yagala n'akola ensobi. N'alonda leader of opposition amusinga amagezi, amusinga firimu za politics. Tali muntu azo opposition nga leader of opposition. Atambulira mu nkoba za mukyala Mongi. Kyamugamba kyakola. Opposition niye naye jitunda. Era Bobi Wine bw'otenyweze. Bobi Wine bw'otonyweze. Bagenda kubaka ekibiina kya Nuupu. Nze nsiba nkugamba wano nti oli w'amanyi okusinga Nuupu. Naye katogenda kutuuka ekiseera nga ne bawandiika ebbaluwa teyina kyekosa mubaka wa parliament. Kuba bakolako enkwezi otomanyi baku ostinge. Ostinge kitegeeza ki mu Luganda? Bakugobe. Baba toli level za bana abasajja bakola ka business kabwe. President Museveni n'aba opposition bakola ka business kabwe mbereri mu mvume mfuge nganze wembawa namwe mulya mubonye bonye bironzi. Kati nkubulira amazima ga Katonda mu guru Bobi Wine. Botozo era nasanyise nnyo nnyo nakulwajja za bade sawa mwenda zisogera karibule. Bobi Wine yali said of opposition ne mumuyuka we. Ne banambe se n'abasomera. N'abagamba musa struggle. Mufude mu bantu abaabalonda ali n'abagaana okwogera ekintu kyonna zalaga bekyagulanyeyo agenda kuba president wekatalijiri eribiika yabadde ng'omukulembeze nga Museveni wanayita cabinet n'akambo lya bannankabi wanatambula n'agenda era kyagulanyi n'embuga yategedde nti buli ebisanyu bwasanya bona kyagulanyi ababumanyi bategedde nti firimu zonna zibasanya Katonda kakola nsobi munokambabulire bannayuganda abangoberera nzimanyi soogera yogera kati nasobola kukola nsobi n'agamba nti gwegenda okulembera abantu. Genda okulembera miliyoni za bannayuganda anazi kubeere mu mugongo oli musiru. Oyo mwana kyagulanyi yakula mu politics ate ebintu byakola. Tabikola yeka alinga aliko Katonda zisikiriza mizimu n'aligambye mizimu. Ne Bobi Wine ategeera nnyo alizoninga jula alizoninza bampuuga abo n'abayita n'abakambwa n'abagamba mwenna mwerabisiza naye nsi ebalaba. Naye kati z'ekintu makumi bannayuganda mwagaana okulonda abantu abalina obusobozi mwe mwagala kuna kibayita mono w'opposition musimanyi ono atubeererawo omuntu w'ababeererawo yoyo omuntu asobola okugamba nti nfuna miliyoni asatu mu parliament kambaweko miliyoni kumi na ttaano nange nkozeseko miliyoni kumi na ttaano omuntu w'ababeererawo yomuntu atasobola kubatunda naye opposition yabatunda aga Katonda. Era nsanyukidde nnyo action ya Nuupu gyekoze ebawadde ssaawa na munaana nga bazizaayo ssente temusobola. Sikulaga nti mutima mubi. Naye temusobola mu kaseera kakajigijigi ng'abantu emulago bafa mu Katonda mugulu ng'abasawo basiba bakola tebalina musaala gwe bafuna. Ndayira ga Katonda mugulu mugende mulaba abaana bammwe gye basomera mwe abalina abasomera amasomero ga gavumenti olaba omusaala gwe baba basomesa. Ndayira ga Katonda mugulu abasirikale abakwata agabundu ne gavumenti bafuna emitwalo abiri basolanga mbizi. Naye gwe omubaka wa paliyamenti atakiika mwagira ne mulya zironi. Mwewula obuwumbi mwakola bizinensi zammwe lw'oyagala lw'ogenda mu paliyamenti noba nga oyagala ne bakuwa miliyoni ana. Ensonga miliyoni ana basobola ozongeza omusirikale ne bazongeza omusomesa ne bazongeza omusawo ne bazongeza omulamuzi
Nebasongeza ba public servant ababerera wa abantu ba wansi. Namwe bisajja mwe mulinga ye bagamba ati padi padi ametaina na makuru. Mwali mtu ya mwali mwetezeyo kitesu ki mpali ameta yamba Museveni kufuna buyambi bweru. Mtu tuina pali ya mdiasike kakono ka government kebatekao ka arm of government Museveni mwali tokula gabazimu that we have democracy. Nenga mwabu opposition mwiye nyochi agonisi msivamba kama andu mwina abantu basatu kama mwina mwina Dr. Chiza Besige mwina Bobby Wine mwina Elias Lukwago bebachi ababe redo nena abutu waina manyi because abantu wabaya tolode badira katipa bana Uganda ya mutazuke kubora abantu wabu kutani kakubaba gezi gezi ngaba anabu omusota bina byenjo gera bwendija kuba wino waba opposition muri kaba mazika nese akala kubyogera ndozabi taxi ajyo byogera kwata yogera yogera nyozo we nabyogera mujaga mambyogeza buchayi mujaga mambyogeza nugu abitaxi vayo banganda waita wachuka chuka ngabo nkula bawo kama toli wachuka chuka vayo lete bwino olaga abantu ensi olagente balina opposition chokke chidwexi ngo kumaramba chagula nyamanya batadde yo bulamu bwabwe abatadde yo future yawe chagula ntacha ako atacha ina sete za afuna wade za ingiza buli katuli baka blocking bize zinesekere ziparasite ezimuli yo kumpitali chintu chirumanga mtu go west kana uri anti yali decent kakati mu mutufu mwe ababaka ba parliament abata swala mu mbere ni mugwanga ngabantu basulanjala ngabantu enjale ebatta ebyaddala na sibya kusaga na mukiraba ni mugena mu parliament ne lete shiteso ne gato yongeze milioni ana adne mukukuta na mutachimanya public ya chezulide whom are you serving if you are not serving Mr. Museveni and his interests you people stop hoodwinking people because you are muzanyi kuba na Uganda ku emotional intelligence yabo kubala kati babererawo nenga we muzanyi jamu mujimanyi tuwali agana kusanya mizanyi kasoba nga tokosa public na yato muzanyi oguli mokoso obuntu wa wazi bana abantu ba wazi bamanyi basajja batu bakazi batu banaku tubaina dobozi mbojo bagamba che bagenda nacho baba bamanyi mababererawo kibinyo okusanyira kunaku ya abantu okusanyira ku mitima ya abantu ne mwe front mbalumirwa kumbe nga mokusambuto za mwakati kamba budi atamugenda kukuta zawali wabo bakamemanya abade mu parliament bisanja mukaga na katika cha alibavu. Eshiba yetu leo gwafu mwela kusendeza abanaku kwa msuku nile mbuto. Nemwe mwela oza, baka nabazi kane sende, mwabandi wade batese zaba sirikali babongeze misala, abama je, abapolisi, abapolisoni, abalamuzi, abasawo, abasomesa, abero DU, awelo DU asema ya ndiba denga afu na milio ni mituwaro usambu chinana, nemu ni mkuku sambu, katimu alibu tese zake chigase gwanga, mbwa mwe habaka mpari ya menti. Mpari ya menti gani?